toyinza na kuyimusa olulimi n'osaba omusajja oyo wadde ekikwanso. Gwe mwenyine muli kijja kugaana, kijja kugamba nti nedeka tosaba waki onoomwagala. Okitegeera naye kyandibanga ono muganda wa Phoebe ngaomusajja tamwagala wadde ng'alina ssente, oba si ekyo kyandibanga ye bw'atyo bwe yakola. Ebyo byabyogera nga ebeera tayagala kumanya. Simanyi oba bagenda kawolongo gy'agamba atya, si bana bateerawo abasajja timetable eri nga batuuse eri eri gye mumanyi ne. Naye nga Phoebe amugambye mukwano nkusaasidde, oba ogenda ani agenda alikuwasa alyetulusizaako bbomu. Naye nga ye kyanoonya anoonya musajja mugaga. Bw'onoonya musajja mugaga ate tomubuulirawa, tomugamba ati nze njaga kino, noonya musajja mugaga mu mutima gwo, otegeere nti bwe naagenda naye ngende ng'amuyiga mpolampola endabe mutuufu ye alina ku ssente oba talina. Okitegeera naye bw'onagamba ti n'otuuke butuusi bwote ogambe nze nkubuulira laali nze njagala ongulire kino nze njagala, teri musajja agenda kutwala mukwano. Ekyo kimanye era Phoebe ako kafuuye, oyo muveeko bufi, tambuza ebyo byonna eki ne Ssaalongo. Gwerera olubuto lwo mugende mu maaso. Naye nga njagamba ti mukwano otowerabira ku subscribinga bw'oba nga first time yo ku channel Antagist 56 bw'oba wa subscribing edda bambi, thank you very much. Njagala kutegeeza nti bw'oba oyagala nkutumireko mukwano togayala, teeka wansi awo ka comment section The Neighbor episode yaffe ya 32 bwetyo bwefaananye. Ono angambye ati angambye amujoweria from UAE. Bambi Joria, thank you very much for watching. Njagala kutwala kakisa kano ngamba nti webale nnyo webale ddala. Come back again. Wano ku Antagist 56 mukwano tukolako reviews, tuyita mu buzannyo buno ne tubeera nti tumanya kiki ddala ekiriwo. Mbatumiddeko.